ngalumu August omwezi guno gwennyini nyini nga gutandika lwabadde lunaku lwakuna Kivumbi akirewo oba akirewo nga bwoyinza okumuyita omukuumi w'ekibiina ekya National Unity Platform era omukwabo abali ku security team eya Robert Kyagulanyi Ssentamu principal w'ekibiina yawambibwa abasajja abatamanyikibwako obulanga baali bamukwata mundu kino nno akyaleetawo obunkenke bungi nnyo naddala eri mu baana ba National Unity Platform ba foot soldier awamu n'abawagizi bonna bonna nga kineeno kyongera ddala okulaga nti obuwambi oba okuwamba ekiwamba bantu tekinnaba kuba nti nno kiggwaawo akigambibwa okuba nti nno a drone yamutwala oba mmotoka mwe baamutwalira yaliko number plate ez'amagye kakati nno olunaku olwaleero eddakiika ndowooza nga abiri emabega atusobodde okuba nti nno tufuna update ku ki ekiri mu kugenda maaso oluvannyuma okuba nti nno omukulembeze w'ekibiina Secretary General omu n'abawagizi abalala bagenda ku mikutu emitimbagano okwekalakaasa era okulaga obutali bumativu awamu n'okubanja omwami ono abeere ng'ateebwa ate olunaku olwaleero bamututte ewakaawe enansana okubaako ne bebeekebejja mu nnyumba ye okusinziira ku story gye tufunye nga Robert Kyagulanyi Ssentamu kennyini yava okukiteeka ku mikutu gye emitimbagano atutegeezezza nti omwami ono ekisookera ddala endabika gy'alabikamu alabika nti nno abadde akubibwa abadde atulugunyizibwa era ng'ali mu mbeera mbi wabula poliisi oba bannamagye basazeeko amakage ne beesibira naye awamu ne mukyala we mu nju ne bamalayo ebbanga ate oluvannyuma ne balyoka bajjayo ebigambibwa okuba nti nno abyo ebimu ku ebyo byabadde nabyo era ebimenya amateeka tulabyeko poliisi y'eggwanga erya Uganda oba ebitongole ebikuumaddembe bannamagye nga batwala abagezi b'ekibiina kya National Unity Platform mu kkooti z'amagye nga kigambibwa okuba mbu babasanze n'ebintu eby'enjawulo ebyekuusa okubeera n'ebyamagye wabula kineeno Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu n'abalala ebbanga lyonna lyonna babadde bakyemulugunyako era abantu ng'Olivia Lutaaya Machete awamu n'abalala bangi nnyo ne Bobby Young ewambibwa emyezi ng'esatu egiwedde bonna bonna babadde nga batwalibwa mu kkooti z'amagye okuba nti nno bawolezebweyo kakati atugenda kuba tuyita mu ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'ekibiina by'asobodde okuteekayo ku mikutu gye emitimbagano nga ategeeza ki ekigenda maaso ate era n'ekipapula ekigambibwa okuba nti nno bakase era nga we bakuba Kivumbi akirewo okukkiriza nti ddala butuufu ebintu bye basanze mu nnyumba ye abadde nabyo era bigenda kuba bimuteesaako omusango wabula ntina okuba nti notuukayo anyaga nnyongere okusooka okwebaza gwe nawe nakyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG omulimu gw'okola gw'amaanyi genda maaso obeere ng'osubscribinga teekako notification bell gena mu comment section obeere ng'otubuulira ky'olowooza ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda ate era sijja kwerabira kujjukiza Haji Abdo omusomi w'edduwa omwami ono amukoneko ku namba ye eri ku screen yo wobanga olina ebizibu eby'ensimbi olina ebizibu eby'okufuna emirimu oyagala kuba nti nno ova wano mu ggwanga erya Uganda oba okogende mawanga ag'ewabweru obeere nga onoonya emirimu mukoneko ne wobanga oli waneno mu ggwanga erya Uganda obanga oli mu mawanga ag'ewabweru era nga wagenda dda wabula ng' okyafuna ebizibu mukone ko basi kyona muweerezeeko obubaka ku WhatsApp ajja kuba akutuukira bulungi nnyo ennamba ye eri 0752447156 katusooke tufune akalango kano katono nnyo n'oluvannyuma tukomewo n'obubaka bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ki ekigenda maaso ku mukuumi we era ku mukuumi oba ku head of security ow'ekibiina kya National Unity Platform Kivumbi Kirewo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikututataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa kuva edda n'edda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula kuba ku nnamba yange y'essimu 0752447156 ne ku whatsapp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Kivumbi akirewo yakwatibwa ennaku z'omwezi nga lumu olunaku olwokuna wiiki eno yennyini gye tuli mu kukuba amabega era nga yasuuzibwa sapule ye yaleka emabega era ng'abo abaaliwo abalaba ki ekyagenda maaso baategeeza nti sapule yo yagenda okumuva mu bulago nga mu butuufu
bamukwata mundu bakozeseza amanyi agensuso era ne babanga bamutulugunya obanga bamukuba ngate banana kumusula mu motoka okumutwala kakati no tutegezeza akonti edakikanga abiri kwa satu kati emabega Robert Kyagulanyi Ssentamu akumikutu gye mitimbagano avuddeyo okuteekayo obubaka bono era bwati bwawandiise attention a few moments ago the military that is CMY and JATT operatives raided the home of comrade Akilewo Chivumbi and forced their way into his house. They closed themselves in the house together with Akilewo and his wife. Other soldiers surrounded the house and ensured no other person entered. The neighbors were all harassed and chased off. Kyagulanyi agamba nti ekiseera ekiyiseeko emabega bannamagye okuli aba CMI awamu ne JATT bagenze ne bayingiza ekifuba mu maka ga munnaabwe ow'ekibiina kya National Unity Platform Akilewo Kivumbi era ne bawaliriza ne bayingira mu nnyumba ye. Kyagulanyi agamba nti bano beesibidde mu nnyumba ya Akilewo wamu ye ne mukyala we munda ate abasirikale abalala oba abajaasi abalala abazze bo ne beetooloola ennyumba okukakasa nti teri muntu n'omu mulala ayingira mu nnyumba ya Akilewo Kivumbi. Bamirirwana bo bakubiddwa era ne bagobebwa baleme kuba nti nno balaba kiki ekiri mu kugenda maaso. Kyagulanyi agamba upon entering the house they produced two UPDF peeps for the rank of Lieutenant Colonel and ordered Akilewo to sign that they were found in his house. He tried to protest and they beat him so badly in the presence of his wife. His wife says that his body is swollen and bears evidence of so much torture and sleep deprivation. Kyagulanyi agamba nti bannamagye bano we bayingidde mu nnyumba ya Akilewo bajeyo UPDF peeps bili ezaranka ya Lieutenant Kano era awe balagiridde Akilewo asaininge ateeka omukono ku kiwandiiko ekikakasa nti peeps ezo bazije mu nnyumba ye. Wabula musajja watu wagezezzaako okuwalira era agaane bamukubye bubi nnyo mu maaso ga mukyala we. Kyagulanyi agamba nti mukyala we okusinziira ku ngeri gy'amulabyemu abanyumiriza nga abategeeza nti omubiri gwe gwonna gwonna guzimbye nga gulaga obujulizi nti omukulu ono bambi abadde atulugunyizibwa yonna yonna gye babadde bamuteese ate era nga kiraga n'okulaga nti abadde tafuna tulo kumala. Kyagulanyi asembayo ng'agamba it is clear the criminal regime wants to charge him before the military court over trumped up charges like they have done to so many other comrades. The world is watching. There must and shall be accountability for all these crimes against humanity. Kyagulanyi agamba nti kirabika bulabisi era kyeyerula bweyeruzi nti regime eno enzizi y'emisango eyagala kumuteekako misango era emuteeke mu kkooti y'abannamagye nga bwezzenga ekola ku balala abawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu oba abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform. Wabula Kyagulanyi agamba nti ekirungi ensi eraba era kabube ddi wajja kubeerawo era walina okubeerawo embalirira awamu n'okuddamu eri abo bonna bonna abagenda maaso n'okukola ebikolwa ebikyamu eri bannayuganda ku nsonga nga bwe zigenda mu maaso. Olupapula luno eno Robert Kyagulanyi Ssentamu lwasobodde okuba nti n'ateeka ku mikutu gye emitimbagano nga balaga nti ebimu ku ebyo ebyakwatiddwa kuliko one cap ame green in color enkofiira ya kinnamagye era nga ya green, two peeps of Lieutenant Colonel supported suspected to be of UPDF peeps bili eza Lieutenant Colonel, two walk talkies black in color, radio call of bili awamu n'ebintu ebirala era Kyagulanyi agamba nti omukyala ategeezezza nti bakubye Kivumbi Akilewo okuba nti nno ateeka omukono gwe ku lupapula luno eno lwe tuli mu kulaba
wano ku screen yaffe. Kakati no ne Secretary General David Lois Rubongoya naye ayina obubaka bw'atadde ku mikutu gy'emitimbagano era avuddeyo n'ategeeza bw'ati. Amidst sobs, Akileo Kivumbi's wife narrated this afternoon's events. Her husband is in very bad shape. He has already been subjected to so much torture. She says they came with military peeps and forced him to sign that they found them inside his house. Kyagulanyi agamba nti wakati w'okukaaba okungi awamu n'ennyiike, mukyala wa Akileo atotodde biki ebigenze maaso mu ttuntu ly'olunaku olwaleero era agamba nti baawe bambi Kivumbi Akileo ali mu mbeera mbi. Agamba nti omukulu ono Akileo alabika okuba nti nno baamaliriza dda oba babaddenga bali mu kumutulugunya yonna gy'abadde. Era agamba nti bannamagye bazze ne piipu bbiri ne bakaka Kivumbi asayininge okukakasa nti piipu ezo ebbiri bazisanze mu nju ye. When he tried to protest, that earned him other beatings in her presence. It's very clear they are plotting to arraign him before the military court and keep him under detention for long because they know they have full charge of the military courts in comparison to regular courts. The absolute disgrace for the law. Rubongoya agamba nti Akileo wagezezzaako okugaana era okuwalira obutasayininga ku kiwandiiko ekyo, ekyo kimukubizza n'era mu maaso ga mukyala we. Wabula ng'era Kyagulanyi bw'ategeezezza ne Rubongoya agenze maaso ng'ategeeza nti kino kirabika bulabisi nti baagala kumuteeka mu maaso ga kkooti y'amagye lwa nsonga. Bakimanyi bulungi nnyo nti eyo banaamuteekayo ekisookera ddala kijja kuba kizibu okumuggyayo, ate ekyokubiri be bafuga kkooti z'amagye nga bwogerageranya ku ki ekibeera mu kkooti z'abantu ba bulijjo ezigenda maaso n'okuba nti nno ziwa abantu bail awamu n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Wabula Rubongoya agamba nti ddala mu kineno ekiri mu kukolebwa kimenyeza ddala amateeka era kiyisa amaaso mu mateeka. With all this impunity going on, the Supreme Court hasn't found it urgent to pronounce itself and put an end to the trial of civilians before military courts. Wabula mwami Rubongoya agamba nti nga bino byonna byonna bigenda mu maaso ebyokumenya amateeka wamu n'okuyisa olugayo mu mateeka, kkooti ensukkulumu tennafuna budde tennakiraba nti nno kyetaagisa nnyo okuvaayo ebeere nga ensonga eno ey'okutwala abantu ba bulijjo mu kkooti z'amagye eteekebwako ekkomo era ensonga eyo ebeere nga ekolebwako nga amateeka bwe galagira. Bwe mbadde ntandika akatambi kano nkutegeezezza nti omwami ono yakwatiddwa ennaku z'omwezi nga lumu, omwezi guno gwennyininnyini gwe tulimu ogwa August lwabadde lunaku lwakuna. Wabula abantu abamu naddala ab'ekibiina kya National Unity Platform abali e Luzira awamu ne mu makomera amalala nga batwaliddwa mu kkooti z'amagye okugeza kkooti y'e Makindye ey'amagye, bamaze emyaka kati bagenda mu myaka egiwererako ddala etaano nga tebaweebwanga bail, tebateebwanga kuvaayo, wabula nga n'obujulizi obubalumiriza okuba nti nno bazza emisango nabo tebuleetebwanga. Omwami ono twategeezeddwa nti nno ye Head of Security ey'ekibiina kya National Unity Platform era ebiseera ebisinga tubadde tumulaba ng'atambula n'omukulembeze w'ekibiina ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ngendo ez'enjawulo ze babadde nga bakola. Wabula nga ku lunaku olwokuna ono yakwatibwa bw'atyo n'abeera nga ate ateekebwa mu kaguli. Twalabako obubaka butini nnyo okuva mu bato mu bitongole ebikuuma ddembe nga bavaayo bategeeza nti omwami ono omukyala eyali agenze ku poliisi alindirire lirwana abanga addizibwa ewaka era ne bamutegeeza nti ali mu kitongole ekikuuma ddembe wano mu ggwanga erya Uganda be basobola okuba nti nno bamuwamba. Naye okusinziira ku ebyo ebigenda maaso, okusinziira nti omwami muwagizi wa Robert Kyagulanyi Ssentamu era ali ku security team ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga tuwulidde emboozi ez'enjawulo ezaabo ababadde nga bateekebwa mu makomera nga bavaayo bategeeza nti ebimu ku ebyo bibabuuzibwa Kyagulanyi kiki kyapanga, Kyagulanyi kiki kyazzaako, pulaani za Kyagulanyi oba aba NUP ziri ki.
katulindirire okulaba oba omwami ono anaateekebwa mu kkooti za kinnamagye mu kkooti z'amagye nga abalala bangi nnyo bwe bateekeddwayo newankubadde emisango egibavunaanwa girabika okuba nti nno ate girina kubanga gigenda mu kkooti eza bulijjo. Ekiwandiiko kyekino ekyenjawulo kyebasobodde okuba nti nno bateekayo ku mikutu emitimbagano era ng'ebintu ebyenjawulo ebiwererako ddala mukaaga kigambibwa okuba nti nno bye bijjiddwa mu nnyumba ya Akireo Kivumbi. Portrait of General Akireo, one t-shirt suspected to be ame t-shirt. Awamu n'ebirala mujja kujjukira nti nno ne Bobby Young omu ku bawagizi b'ekibiina kya NUP era abawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu abakundindivu naye yatwalibwa mu kkooti. In fact yatwalibwa mu kaguli oluvannyuma lw'okusanga ovulo eza red awamu n'engatto ennene ezo eza brown oba eza kaki ne bategeeza nti nabyo byambalo by'amagye. Nga bwe nkutegeezezza tugenda kulindira tulabe kiki ekivaayo ate ku ludda olwo. Kambagalize olunaku olulungi mwawala kuba nti nomwekumidde ku mukutu gwa Point Media UG mwongere okusubscribinga okulikinga era n'okusharinga. Mubeere bulungi era mweraba.